abana damu banji bachakole bikolwa ebyo bujemere Allah wabwe ne beera biro muliro jahannam ogwekiti bo Allah subhanahu wa ta'ala bwati buyatege kensiye nti abana aba balongoseza aina ekifo kye yabateekera teekera bwe tunaava wano ku mwaliro gw'ensi gyagenda okututeeka tulye tusanyuke tunyumirwe ate naabo abaana ababeedibaze baanantawulira nga bwalaba ku nsi bwe kuli amakomera ne Allah alina ekkomera ali gyagenda okubateeka nabo abakangavule mu surati Tauba Allah alambula endiisa y'omuliro jahannam kiyambeko omwana adamu okwebuulirira owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala agamba inna alladhina kafaru mazima ddala ddala abaabawakanyi bi ayatina ku mateeka agafe ge twassa ku mubaka ne bagawakanya ne bagaana okukkiriza saufa nusulihim nara kyaddaaki lujja kuba olwoto bakasuke mu muliro kullama nadijat gujuludahu buli amaliba gabo gali bageeyubudde ku mibiri gyabwe nga gayidde badalnaham tugenda bakyusizaamu juluda na ghairaha amaliba amalala agatali gali agasiridde liyadhuku ladhab balyoke baloze ku kibonerezo Allah bwe yali ateekateeka jahannam yaguteekera teekera bibinja na bibinja nga tegujjula owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala agamba yauma naqulu li jahannama hal imtala watakulu hal min mazid Allah genda kubuza omuliro nga tusindiseeyo bibinja by'abantu biji ojude ojude tulekerawo kuleeta omuliro genda kumuddamu nti mukama wange waliyo obusamambiro obusigaddeyo eyo nayo mubunyongere kitegeeza omuliro mugazi n'ejinja litulabire baakasuka nga lyaliwo okutuuka ku ntobo gugenda kumira abantu era tegujja kuwuliramu onaku olwenkya tugenda kutunuulira ejjana n'ebirungi ebigirimu Allah ate yateekateeka ekifo ekirungi eri abantu abalungi abantu abakkiriza nti Allah aliyo omutazaala baana Allah bannange tazaala Sharif Sebunya Rabuketi TV 1.